wabuwala ya gulese kide galo charodi gao charodi nagaba na insaba kuntasa omwana wabuwala watu bateleko audio aa okay tubateleko audio ba wali wa inzo mumanya manya malobozi gano galo opana gama nze munange lyange tejibulo gamba wa boda antu ala kone kumanyi eh ndaba zele bandi laba wa bandi laba wa gwa no mubuza na yenzani naka siye gono mwala akwala lolo mvubu kola tategera Nava boda boda mwine ngeje modifying ngamu. Eh munange. Njabano nya. Amami na biderinya liye. Ali ya stock chitebi. Maniwe CS weli buli wandaba. Ina wiki abadenga mbuza. Hatsoni ngataliwo. Nemgamba atson mune ya fuluma mwegwanga. Tadengamba malaga fuluma ngalato sibu de tatugamba. Feba kamabe. Mumaiti feba kamaba. Feba kamaba fe mutu. Aba kamaba ge wendi zino nakomyeo. Ebwe rwegwanga navudeo. Bali tugana mumula mashanon. Amwana wabwala. Agamba. Ne futa je wekwa bechfala je. Kola blunji wakwata fita lewe kubechufana nena ito yali piuta tukamulawa simu ya bei omulawa gona kolwa lero amwana wabuwala amwana wabuwala wende fita vela ne kanula fita vela ne kanula ngola gama kamabo kanula amwana wabuwala agamatina boyfriend wangi abari at first ngabate esa amwana nungafunyo urubuto abu yafunyo urubuto omwami nagamba tugende nchari ingredient nti kati kufunye nenda kufuna mwa mwana unagala before official nagamati kagende mubakade nchari bamulabe nti aina amwala wajite banga andoza mwezi nga gumu omwana wabuwala Mate wana wakubanga bachara ewa bakade nagamba koko ku best friend wa mwana namuga nti munaye gayi kugenda ofumbira Tamalaako bulunji mukisenge okay. Amune namugamba tumufundire kuchi kudagala ate yasirika nagana abigamba koko ne ku best friend wa mulenzi omwala eyo mwala ono yennyini agenda ofumbira oli omulenzi nabiga ko best friend we namugamba munaye Hudson Tamalaako mukisenge oli nagamba kangende mugambe ko tulabete tugenda okola Baya genzo muga ambako li ya vijemu bujache baita feeling. Obaya nyeze bumizi. Ani ajemu feeling. Oli omu. Boyfriendi. Boyfriend. Best friend wa boyfriend. Ama ni azaa kugamba. Aha. Munangesha wa niangambia. Aha. Tamalaako mutisenge. Tamalaako mutisenge. Nembi nyigiramu. Mkubi nyigiramu nyo. Olokuwa bangambia kwa Tamalaako bulungi. Nesazamu nebiyo kuchara. Nengamba sichachade noyo mwana goina munda. Omwana alirubuto. Alabi kasi wangi. Jukura mwana unalirubuto. Ero lubuto runo rwa yusaziza olwa yulese enteka teka zogenda bachali nagamba noyo omwana labika si wangu gambi Tamalaako omwana obwala kati ali wana yebuza akolaje omwana amujemu oba omwana amuzali kuwa muvubuka ya mwechangi dekoda alaba nga bwagenda okuzaala omwana no gosobola zalira omuntu ngo rwedde olubuto yabweganye kati kan kubulireko omwala musobya nnyo hao omaina ngende muwala Tosobola kugenda mbogamba best friend wa bawo ekintu ekiri sensitive bwekityo omanyi obufumbo ba relationship ola bintu byetu ekumi na ngaffe nekikulya oba wagamba ko babirye mu kikomi yawo togenda gamba mukwano gwa bawo nti munnange oyo mulaba atambula yambala empire netu ino obuzibwe bwebuti nedda okitegera so eyo owe ya so buyira obuyinja nti these friends banakwana betu ina bakwano ba faith si badala yeah. Ojja kujombo ongamba ko mulumirirwe malobi ngambe ko omulala nomulala oli mukuyiwa kitibwa kya bawo yeah. Abakazi bagumide ebizibu mu bufumbo bakumye ebiti babya bababwe Baina bebaita mbiitirivu. So gwayogera nnyo ayagala okusaasira. Omwana ono wabuwala temumusaasidde. Temumusaasidde. That is amma tukenafuna ali kusimu. Ayinzo kuba. Bannange mbalamusizza mikwano gyange mukama feeba. Sobadikani kulikayo munnange ebweru wa mayanja. Kulaba omu kubalira eddala okugira ki okujja. Naye ensonga njize kumu. Sharoni twagala okwebaza pulogulaamu y'eggulo. Ebali nyo ebali lejjala kuleta kodja wa foyo. Ebali kubeera ku mijani ga. Naye ku nsonga y'omulamwa guno mukama. Nze mbadde njagala okuteesa bwenti. Nti omwana muwala yakoze ensobi etukole nga akangako nnaku nawulumya. Omuwala omulenzi amagezi ge muwa asooka alinnyo okukyawa wakati. Asooka alinnyo okukyawa wakati tagenda kukyala. Naye tamugamba tamu mwana kaiguru mtu karujiamu naye tamugamba jambo chona yamugamba kisijja kukyala sinakusetegese bulungi
asirike okutuusa lwana amala okugwako okunyiiga alyoka amugambe nti ekyaŋŋaana okukala obcd ebirala banaabiyunga mu maaso naye omuwala yakoze bubi nnyo ebintu ebyogerwa yogerwa mumagulu eyo ajjemu empisa mbagenda okutuusa okulumu sigadde wanandi wani jonyiga Mami Johnny gewe chuenda. Njaka namuwa yo ticket bili. Eza benevolent. Yen no mchala. Yen no mchala. Yeah. Kana ina guwabo zena yoba mami, yoba dote, obani. But I really, elanzi kuwa the ticket bili. Rachi, olaba nyo delta. Buli program wa wajile ya jilabye. So, Mami Johnny gewe chuenda. Ida kutumezi nga mnana jangu. Jangu. Uja kudayo. Gwefuna ezi kuleta. Ezi kuzayo zili kuunze. Zili kubo. Mbaka, chiku unja kubanta mbide. Nani kuzizayo. Nali kuzana eja kumanta midde naye jangu Neza kitegedde mukama wange wa filimu transport mugabye. Transport mugabye. Muteke teke. Nenga ole serious not Mami Johnny ge chuenda. Please come. Jangu munana. Free two tickets. Yeah, free tickets bili. Nzikuwa deru mkwano go ineri deuta. Atula mu VIP. Aje oyongena mtu za wali wentula. Watula next to me. Tatula ku stage wa guru. Tujalaba. Kale tuyamo kwa Ota aso mwanu no wabwala. Hello. Kale, katukujeko. Webale nyotu kubirako, webale kulaba delta. Olimulu unji nyotu otulaba. Yeah. Omanya tsoni, aba wala, obaba kazi. Tula wazanti okunyumia kubizibu vya fetufu na kusasirwa. Ebizibu vya senga tubigamba katonda. Kubanga bogendo gamba teba genda kuyamba. Bagenda kuogerako. Weshitegera. Neno mbubu kone agala just kwenyeza wenyeza. Hato ni aba wala bogeda. Bantu kwenyeza wenyeza. Aba kazi bogeda. Kati na yako ze bubi. Nyo. Jate bubi butia. Omono wala bubi butia bwe yako ze bwe ngamba. Nti okuja ni ngamba ku best friend wo agambe ko. Ye bakana ama wajis. Yesebo. Alibe kutondo wala banye chika chitewali chakona iso nga kujifuni ya tagara eto mbaka mbaka za tambiri uruonji mnangira chumela kafumu mnangira chumela kukulua musiza sebali kutukubia kwa chisoni mnangira webali nyo teye tondo waza ave mbiwe kwe tondo waza simanya zilo mwana simanya takenda kuchara bagambieko mwana wabate mwusaji ya musamu rachi Sharon Ngamba mkazi tia tagala sanyu maka. Hudson. Gwe mungambe nti wuno tagala sanyu maka. Gwe bagama nti ebizibu bya wako genango binyumizi ya bantu wanewe. Gwe lubofu nye solution. Tugenda kuingira maka. Tetunatandika maka. Tugenda kuingira maka. Banaye. Kani funda ni kusima nisa. Tewati nisika kuwa ya chizibu nyo. Wama wa nji mkazi. Tuwasuza bulunji wa sote anyabu. Hello. Kale njaga njaga bachala bakube abachala buno bunafu bwa fe sigama ati nange siri muchala walu ensonge kuzito wako ndogamba kanchi nyumye na you know jisirikira kwa kufa walu ensonge tasirikika kati yajigambia ka katatson katu katu kubaka fana nyi ne best friend wa mulezi gwani ya gamba let me tell you you know chukuga matson tituine mikwano nga best friend wange nyina byensobolo mugamba ne besi mugamba nga love life yange siji munyumiza nga best nyina omulako nyumiza ebyo mukwano gwange kubanga ndaba njogane amani ojja kujja munyumiza ebyinkwatako olowooza nti alina obbimanya okitegera so waliwo ebintu nga mulina bikwatamu aba omwana n'obuwala mu musaasiraayinza okuba yatiddemu nagamba atufuna ali ku ssimu tewali betumusaasira madamu Sharon wama Paul Ssekamwa webali kutuweereza madamu Sharon kubeerako taata amani aneddoboozi Ssekamwa Paulo Lungu gya Kitunzi yesebo madamu Sharon nze kye ngamba nti omukyalo oyo ekyamazima n'obwembeeranzi madamu Shawn omukazi n'agamba nti Tamalaako ekyamazima aba akuyisizzaamu amaanyi kati neebuuza olwo olubuto lwe yamufunyisa
yafuna musajja wabo alabika yafuna musajja wabo ndi yo mukazi ke muganda katina mana anyumizo li namugana no musajja mata kuno buto sibwe ne madam shone yo mukazi yakula ke kiriyo ekintu ekyo kiruma nze senga kigambye nze ne kibbo kyenyanya sobola kitwala wabo muama agezi amuleke agenda afuna abasajja abakola ki abasajja abamalayo madam shone ekintanyisiza nyo kugaba tiketi Mr. Anthony asobola okunyiga n'agamba kusika mapaule irungu jya mugulidde tiketi kansirike mpulire kyagenda ogamba Mr. Anthony tugenda kukola tutya saka mapo efe enamba yonjirina efe gwe wesirikire omugulidde tiketi wesirikire akugulidde tiketi ate bamujeko nekale yeah. aseka mapo ebyaddala nga omugulidde tiketi bani yeetane yomutwale yatano agala ya meka nizo muteka muyeta anunga agala kubale no ordinary ne muteka muyeta anunga agala kubale ya muyata soka tinenda muku vila ambulile wa ya nga bagulide ticket nga yo ticket uwe kale muje msupporting yeah. Tuwe anza tato tuwa gira amina amina ndozo tege domlamu wago wafuguna kwa ulai lonti muna angenze my point is here abakazi kulo zanti okwogere nyo tuwa tufuna kusasirwa tuwa tuwa nabitu wabia bababa fe soko webu ze Sharon chizibuchi chiri kumusajja mkazi chiri kumusajja wachi wabu gendo chogera ya chigambi ani nani gwani ya gamba achigambi gendo tuze nina no kato olaba olabi chizimungejo ochidili demu best friend uwa muwala na gamba muna ito not I'm the boyfriend the best friend woman kati yali aina koma gwe how by the let me tell you this best friend takutia my best friend doesn't fear me your best friend doesn't fear you aja kuja kubulia niwe bati we bati nawe bati bangabe salama gezi mwenga basajja wadala mukazi no ya bangabe gezi basajja ogambo te mukuru addition kulika ijo wadde mvuda yosebo anti sawo ni gambo tiangoni lidde mukakoti ako neanza tatagula tiketi nga 10 tuziwabe chinawa mulaezo mtwalo mtwalo salongo bana tiketi nga gwe na eka maloko ezo tinga malobi te gira bulungi mane mane maloko za bana ku masomero maige ebyo mukuru ama ni adamba shi ama ni ali bulungi anonya sente za tiketi mtwalo atano Emma gamba ki Emma njamugulira tiketi tweyanza sebo Emma bamugulira tiketi kale tweyanza sebo salo bana inganze kumulamwa bame omuchalo oyo nga yakoze ekintu ekitali iyo toyinza kudya noti obo omwami wobo yo era omuchalo oyo nze mugamba ne bwana abakoze ate ne bwana abakoze ate omwami ekigambo kiyamusazeeko tekijja mumuva ku mutima ne bwana abakoze embaga ne bagenda ne bamwanjula era omwami oyo amanyi nti jova ne jibwenkana ekigambo ekyo kyeyamugambye ye ayina miningi gyeyabadde ategeeza omwami asobola okutegeera lwakuba omwami ayinza okuba tiyakikoze eki tiyakifunye era sijja kwawukana ne ssekamwa omukyalo oyo ayinza okuba nga omwana olubuto lwalina si lwa mwami ngayagadde leeta meseji omusajja ategeere naye nga kigendera kyeyabadde ayagala okukola ki omusajja yadde ayagala mwejjako era omusajja oyo asala amagezi gona okulaba nga afuna gy'asobola okulaga amaanyi ge ge bamulangidde musibe bulungi ono kigenuka pati kuluki naawe nkale salongo thank you so very much tukomye naawe mwebale nyo mwene abakulasimu kyenyagala kiti umutegeere omuntu okufuna olubuto tekitagisa kuvulungula lunaku lulamba no Hudson omuntu atamala soka tondo byalimu mba olubuto olwalufuna otya even a minute ate ogambe omusajja tamalaako tamalaako katato olubutagenda kati omusajja tamalaako ono teye kwasabu obutamalaako bwe olubuto lwite lusobola kubanga lwe simanyi omuntu atamalaako abeera ati kati kati dakiika bbiri ssatu ne mudakiika emu lusobola okugenda mu tasobola nga tamalaako neekye ngamba omwana ono w'obuwala saagala muntu n'omwamu nenya tewali banne ekintu kikyasinze kubeera kya ttabu mu nsi muno nga kuyingira kintu ng'omanyi obuzibu obukiri ogenda ofumbirwa omuntu mu mala emyaka 25 nga wayingira bulungi nnyo ng'obimanyi olitamalaako ogenda obeere naye emyaka 2 ani atayagala ssanyu mumaka mukazi kyatayagala ssanyu mumaka mutuufu essanyu lyo mu kisenge mu machuwa mu ngeri eri machuwa abakazi
bagu basirikire ebyama bya babaabwe okitegeera abakazi bangi abaami baabwe balina ebintu bye bakola bye bayitamu nenga babisirikira kye kikufuula omukazi kati gwe ensonga at least one two za mama w'omulenzi kubanga gyali ate mama akole better than ogenda nolala mama wagenda kunyumyawo ate ajja kubalamu nya amagezi ajjagaobaolandaze obobikuziza bananga tono gwendi aye munyamagde yo je yabadde ko best friend w'omulenzi kiba kimala mugende mwetereze nga abasajja otwalo bakyaliwo muddaga mubasawo kiba sawo kimwe yenga abasajja mulabenga munnamu abera kiriya kye abadageza ko kubanga akola bino byabiriddemu just kyaliwo omuwala kumuwa kumagezi. Elo jakweka nga best friend uwe mwale ya mwada magezi katigambo li best friend uwe mugambe kwa ziyo best friend. Abera nga muno. Takutia. Takenda kutirida gena kubulide chitufu. Mwe iye mwe teleze vamo kutondo wala vamo viti. Teleze songa. Madamu yeti ayagara. Tusonga zitelelewe vyo tondo wala sima. Yika kati kwa mkazo otegele utamunu mbao Tamalaako. Notukano gano nyumi zabala. Wado nyumi za best friend uwe msajja. Yajia kula atia. Ajja kulagente omusajja abera bwati no walwa abantu abakazi bye tukola nga byakisiru omuntu okuba nti no Tamalaako kya kumala kunonyo no Hudson, that is ebimu biberanga chiri bwe kito kya wakatonda beba tebe bakuza ngo inafuna dagala yes but you don't have to go talking about your man ngogendo gamba abantu mbubanga ali bwati andika yala ikalite yera ba nga tatalu wama tumalirizo omulamwa gwa lero this goes to the women out there ebyama bya bababa fetu bisirikire abakazi bagumira abasajja ebyama bingi omusajja nazane mu maid ne muganda we ne muguna kisirikira abasajja bayina ebisota mu maka bayina ebichi omwana amzale omwana amzale naye ategeere nti omukazi abane mmizi oli omwana yagamba olubuto omwana muzale kasita kimanyi nti oluyina DNA wajja oba yakakasa olubuto lwa musajja oyo luzale kubanga n'okujjamu bito kikolimo so kuzaala omwana oyo mukuze mugenda ku DNA kasoma nchi tawe familia y'omusajja ogimanyi toddamu kubeera wasamasama kogera ku makaago wafuna obufumbo obulala ne wasangayo challenges ki zisirikire focus ega toddamu kwogera Toka segambye bwete katukomeo toddam either bajja kuzayo je wabadde katukomeo omulamu mu buluka tukole gubadde kukutu